Omanyi enseno tetichia omanyi afi mwine ebintu yemulowoleza mu nti baserebu balina kubeera makinge. Mwine ebintu yemulowoza ako nti baserebu balina okubaako ekifo awamu we basisinkanira. Mwine ebintu byemulowooza waliwo ebintu ebyemutandika okukola ebipaatikepaatike era ebikyamya abantu abamu serebu obeera otya nga tokola bwoti tokola bwoti era ogenda okusanga abantu ng'osanga oli tasobola mala lunaku nga tayiseeko mu makingi nga yeetoololera omwo kubanga yeetaaga zirecognition n'aba ku restaurant gy'alina okulya kubanga baserebu banne gye baliiramu obulamu tebulina tambula bwe butyo obulamu bulina tambula mu ngeri gwe gy'okkirizamu gye bina okukola ki okutambulamu nzikiririza mu bantu abeewagira omuyimbi alina ekivvulu n'omuteerayo naye ate nzikiririza mu muntu atateekayo muyimbi wabanga kyakkiririzaamu bwabanga takifiiringa waba takifiiringa bwabanga afiiringa hafi n'afiiringa hafi kikkiririzaamu ate era ono asinga abayimbi bangi nnyo abapositinga bannaabwe nga tebabaagala is it about love but I think to me it is about love because nze okutuuka ne pushing ekivvulu kyazaawi because nina relationship ne swangs era n'omuyimbi omulala jagira era nneme postinga because sina ke mumanyiko tankwatako mulaba bulabi so it's supposed to be genuine ekyokubiri tulina ebirowoozo nti hafi wabakola ku tv yenkana ne ba media personalities abaasooka ne bakikuba lwakuba nti fena tukola ku tv tetwenkana tetwenkana abaana bano nno the likes of Juliana lwakuba nti kamiyo ne balemedde mu mawulire the like bobi wine najja mu politics naye singa baagenda mu zi retirement zaabwe there is a cost they paid for this industry okubeera nga bwekola ki bweri kyovala nti Juliana tannateekako bulango ku tv yonna ne ku social media mu mulanga there is a cost I know mutango gwe yasasulira kakati naawe kola nnyo omutango gw'emyaka 10 okuva kati obeeko kyokolanga ensi ekuteekayo so nze ndowooza kuno kuba kukakkanya hard work ya muntu yakikolerera Spicy yakula ayagala ni Juliana. Kakati yafuka mukwano gwa Juliana kati siza Spice. Ayina okupostinga show ya Juliana. Kwa yali amwaga. Yali amwaga. Spice yajje Kampala wali Juliana. So Juliana yakikolerera nze kunze ne wataba postinga. May I think kira munyo kaloli ayogedde opinion ye. Naye yabaddemu oba amaanyi manji. Oba abiswangzi ya mgambe atekeyo ko. Tuogere ku Juliana. Orutambula. Orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na comeback seed. Chokwata ku remote.